Amanya gange nzebya mukama jovena nandwa kusiteje na utesawo n'omwongoleze ebyo obumenyi bw'amateeka buyitiridde olw'ensonga ojja n'otwalira ddala n'olaba abakulembeze be twalonda buli omu takyagala kufa ku buli omu akola bibye ojja n'otunuulira nga ensi bagirekedde ddala tuli mabega nnyo kati ensonga lwaki obumenyi bw'amateeka naddala wano mu mukono abakulembeze abaffe tebakolera ddala olw'ensonga twalonda bubi bagenda ne balonda nuubu nga balowooza ebijja otukolera ne baleka ababaka abategeera ne balonda abo abannuubu ensonga lwaki tukola ate n'olw'ensonga eyo twagala gavumenti naddala pulezidenti Museveni asobole okutuddiramu enguudo nfu nnyo abantu bennyini ng'aba bulijjo kati ojjo n'osanga kati olunaku lwajjo nasanze omusajja ensuume omusajja agudde awo omuyamba alina kyakulya abakulembeze balaga enguudo ziri omwala gw'erweza wayitamu sente baazibawa baazisa ate n'olw'ensonga eyo tusaba gavumenti etuyambe obumenyi bw'amateeka olw'abantu betwalonda nti tebatukoledde ddala ababaka baffe webalese bwebaye ddala si nnyo okusinziira nga obumenyi bw'amateeka bwe buliko kati ejje balina omwana yago bakubye awo ne bamuggyako senga polisi teriyo polisi tekola bulungi okutwaliza awamu beetaaga okwongera mu byokwerinda byabwe tuzagira eyo bakunyigira eyo otabuda waka ne bakukwata ne bakunyiga polisi bateriwo obudde kitegeera ensonga y'abavubuka bw'ojja n'otunulamu abavubuka bataagala kukola naddala abasinga obungi betinge ojja n'otunuulira emizannyo nga betinge ojja n'otunuulira emizannyo nga zaala abavubuka bagyetanira nnyo ojja n'olaba abavubuka ensonga lwaki tebaagala kukola ojja n'otunuulira abamu basiba beekwesa eyo mu geto ate n'ojja n'otunuulira nga gavumenti etuyambye ku bavubuka kunoonyeyo emisomo gye babasomesa basobole okuba nga beeyagaliza okusobola okupulaninga obudde bwabwe ebiseera byabwe eby'omu maaso obulungi bekyalo abamu baagala nnyo basuga mami abo basobole okubakolerera ekitali kirungi ng'omwana wo oba amuweerera ate n'atandika ebyokwagala basuga mami ate n'aba nga tayagala kukola abasinga obungi bali mu njaga mu kubeto zaabwe ezo n'obasanga nga eva yasabiriza buki busabirizi avubuka n'ali bakubiriza abasinga obungi batonderewoko abantu abasobola okubatendeka mu ebyemikono basobole okuba nga bagenda mu bizo ebyo ebyemikono geza bamakanika okugeza emirimu nga kuba bulooka okulima abavubuka basobole okweyagala naye abavubuka betinga noonyenya abavubuka emadala ensonga lwaki abavubuka tebaagala bampita semanda edi betingi ekyetumenyi bw'amateeka mu bavubuka ekisinga betingi n'okubula emirimu abavubuka babeera ayidde batambula kutambuza awo tebala ne bakola nze ndi makanika naye abavubuka basinga batambula butambuzi obutuuka obudde bw'ekiro batandika kukuba abantu bajjako sente zababakoze kuba abantu tebananyuma gye bakula emirimu mitono babeera mu beeti kati babula ekyokulya balina kubbabuga kitegeera kiviirako obumenyi bw'amateeka obuyitiridde
era nga ntunda t-shirt mu katale nga wundaba. Sasa tuli Mukono. Abilibia t-shirt. Sasa tuli Mukono. Gavumenti kyeŋŋamba ndowooza kyekola ekikola security ekikola emala. Nejja soka abavubuka kale bugayavu bwabwe obusinga obuli obutakola mirimu. Okunyooma emirimu, okukola ki okwefulaba akabi, kibuli, otegeera kankiyita ignorance mu bavubuka, obunafu mu bavubuka, ndowooza abasinga obungi n'obutaasoma kale. Kubanga era emirimu nga gyetakisa baasoma muganda wange. Otegeera muganda wange yankandooza byebyange muganda wange. Ndowooza yongere mu mirimu mu technical schools abavubuka weyabayi nga technical schools naye nga era mu mugundi nga school fees teziri high mu technical schools ezo weyabayi muvubuka wagamba mbu sisobola kukola kino asobola nayiga omulimu gw'omumutwe ebyange muganda wange. Obulenzi basaale nnyo ddala ng'obutabanguko mu maka obutandikira ku butawa bawala buyambi. Ate n'ekirala obubbi bw'obusimu buno weewaawo ennaku zino abawala bakulembera ne bakulembeza muwala bo nga bali mabega naye kibadde kibi nnyo ku baana ab'obulenzi n'ekivuddemu n'ab'obuwala bayize. Era kati buli gwe bakwata n'akasimu bakwata muwala ng'omulenzi ayimiridde wali ku bbali kubanga akirowooza tebajja kulowooleza mu muwala yasembera ffe wano wanton bawala kati be batubba naye ng'ate ku bbali wabaawo abalenzi ekitegeeza nti babagamba nti mmwe tebajja kubalowoolezaamu mangu gw'oba osooka okukulembera okole bwoti ne bwoti. Omukadde bwona omugaa nti nsaba ku mazzi ga kunywa ng'ayingira nze olulala yajja wano n'asabisa amazzi g'okunywa mwana wa buwala. Nayingira mu njoga mwange nerabidde nti ntudde ku lubalaza essimu mbadde ngitadde mabega ngenda okudda nga sigiraba kyokka nga mukunsaba amazzi g'okunywa omulenzi yali ayimiridde wali wabbali nga kiraga ono yalumwa ennyonta nga siraba ku ssimu tukubye enduulu tutaayiza wonna obukuba obutwetodde tetwaddamu kulaba ku baana abo. Baba tuteerewo ku ngeri y'emirimu emyangungu abaana babayole nti oba kampuni zeyongera okuyingibwa mugende mufune ku mirimu. Nze ndowooza nga nze nti bbula lya mirimu lye libaleetera okubba. Sisuubira nti kiva ku ntobo ya mutima gwabwe naye bbula lya mirimu tebafaayo ate nabo nga tebaagala kukola. Kati gavumenti tulina okugisaba etuyambe nga n'abaana baffe tubafaako okubagamba ba mukozi kuba naye banaagenda mu zikampuni ng'eyo okukola era olina kumala kuba mukozi. Nga ndi muvuzi wa bodaboda ate era nga ndi mukulembeze wa bodaboda mu kibuga ky'e Mukono. Omulamu oguliwo tusobodde okubeera nga tukola okunyonyereza nti obumenyi bw'amateeka busobodde okweyongera olw'ensonga nti abantu balemeddwa okukola emirimu oba oliawo gye balaba nti tegirimu akasente. Naye abantu embeera gye balimu si ennungi ate era si yembi. Singa omuntu abakkiriza okukola ekyo kyaba asobodde okukola okulaba nga ajjamu akasente. Nze ndowooza nti embeera y'abantu okubeera nga tuli abangi oba oliawo kwe kulemesezza abantu okubeera nga bakola. N'abantu abali mu mirimu tebayagala kubeera nga bagivaamu olw'ensonga nti ate ffe abajja abapya olina okuteekamu sente nnyingi okwongera okulaba ng'okola omulimu ogwo. Naye obumenyi bw'amateeka busobodde okweyongera olw'embeera nti n'abantu baffe bangi bakozesa ebiragalalagala ne bibajjako ne basobola okubeera nga tebasobola kukola okusinziira ekyo ekyali badde kikolebwa. Naye ng'emirimu weegiri ffe ng'abavuzi ba bodaboda tusobodde okukuuma bannaffe okubakunga okujja okulaba nga tukola emirimu gino egy'aba bodaboda. Emirimu gino gitukoledde ebintu bingi. Tusobodde okuweereramu abaana abakyala balidde obulungi naffe okubeera nga twenyiriza naye nga tubakubiriza mwenna abayagala ebyobwereere mu nsi eno kati byaggwawo. Kola akatono naye ng'osobola okufissaako. Eyongeremuko okusomesa abantu emirimu egy'enjawulo. Emirimu gino egy'omutwe
giyamba nnyo abantu okubeera nga basobola okubeera nga beeyisaawo emirimu. Naye abantu bagenze ne bayagala nnyo emirimu gino egy'okubeera nga basomesa ate ne baba nga emirimu gyasomeredde nga tegiriiwo. Naye emirimu gy'omutwe ekyamazima omuntu agenda okuva mu ssomero ng'alina n'embeera gy'asobola okwetandikirawo. Nze nsuubiza nti gavumenti yalibadde esooka nedda wansi ddala ng'abavubuka neeyongera okubasomesa emirimu egy'emirimu. Obumenyi bw'amateeka bweyongedde oluvannyuma lw'abantu baffe oba oliawo okubeera ng'emirimu Sentebbe w'ekitundu kino ekya Antony mu Mukono disitulikiti akiviiriddeko okuba nga obumenyi bw'amateeka bweyongera. Kati fono nga mu Antony weesanga oluusi nga abava e Kenya, abava ku myalo, abava e Kampala batuukira nnyo wano e Antony. Ne weesanga oluusi nga amaze okukola ebikolobero eyo oluusi najja nabyo mu kibuga wano. Weesanga ababodaboda naddala bavuga ekiraabo bafuuse bazibu nnyo kubanga bo bakoze kyamaanyi nnyo mu kutambuza ebibbe. Temusobola kukola operation mu kukuuma ekitundu ne mutakwatayo wa piipiki. Naddala abakola ekiraabo nabo baviiriddeko obuzibu. Oyinza n'okumubuuza nga weebweyogerere nga wejjinja naye nga munaakola mu kiro kati nga piki yagibba eyo najja n'abanga muno ekola kiro kiba kizibu nnyo mu wiiki ne mutakwatayo bantu bawera bana mu kintu ekyo. Ekyokubiri, abantu abasinga oluusi okubeera balowooza nti bebanabba kwe kugaggawala, so okugaggawala olina kukola bukozi. Kati abamu basanga tukutta abantu wano bamenya omu yali bali bamenya kyakyawo ne bajjamu ebyuma abantu abakutte basala embuzi z'abantu era ffe operation tuzikola tujja kusula nga tutunula paka ekitundu kyaffe kinaabeera nga tekiriimu buzibu nga kirina emirembe kubanga ekyamazima abantu bwe baba nga bakola ebintu byabwe mu maanyi ate olina ajja n'atikka kitikka akitwale amenye kantiini oluusi abamu basanga balina obuduuka bwabwe azze akamenye abamu bagenda kukufuluza abantu kulaba nti yagenze mu mukolo n'amenya naye kati ffe tusobola tutuna n'abatuuze nga tukuuma obutebenkevu. Twala ekivaamu okwavoola kuba kweyongedde mu maaso ate weesanga oluusi nga tajja kusobola kuzza mwana ku ssomero tajja kusobola kukola byetaagisa kukola. Kati tulina okulwana ennyo okulaba nga tukuuma abantu n'ebintu byabwe kubanga tweyama okukuuma abantu n'ebintu byabwe. Obwe twajja mu bukulembeze kye twasinga okwogera era twalayira okukuuma abantu nga tubaweereza mu bwenkanya. Kale n'olwekyo n'abadde basuubira okujja mu bitundu byaffe bamenye ewaffe temujja tambula ekiro n'endaga muntu ekikwogerako saawa bwe ziwera 7, 8, 9, 10 beera n'ekikwogerako ng'ojja mu Antony. Bonna batokirina tujja kwongera kunoonyereza okulaba nga lwaki tolina byekwogerako nga toli mu kintu kyaffe ekiro. Tulina okwongeramu ebyokwerinda nnyo era neebaza nnyo abatuuze bange naddala abeewaddeyo okusula nga batunula. Nina abatuuze abaamalirira okubeera nga bo basula batunula tuba nabo nga tukuma ekitundu ne poliisi y'e Antony njebaza nnyo kubanga etwegasseeko DPC mwebaza nnyo wa Mukono okubeera nga tuli kimu mu byokwerinda. Nti gensaba bali batugambyeko tulonde abaana ku kyalo ab'ebyokwerinda naye bwe twabalonda ate baba tutwalako senga tufuneyo ku training mu baana baffe n'ekirala okubeera nga amateeka gakomawo. Omuntu emundu zitambula muno oluusi n'osanga abamu bakuumi ba security bana batambula mu bitundu byaffe emundu atambula nayo kyere tuddemu abantu bano baddemu okwerinda kuddemu n'amaanyi. Gavumenti eddemu eyogere ku bantu bano abasirikale eyongeremu babuulirira kubanga emundu okuba nayo oba tolina bulamu bwa nsi yonna osobola okuba nayo n'ottaka 3 naye ate 10 kwongera mulinda yaffe ewe obutatambuza nnyo okubeera mu ngalo nga emundu etambula nga bwekola ki ng'oli bwayagala ogikozesa. Ekyo kyamazima kiri nti abantu abasinga batufaako mu butanwa. Abantu batwala amateeka mu ngalo. Gavumenti eyongeremu amaanyi okusomesa abantu, twongeremu amaanyi okubanga naffe batuwa amaanyi. Ffe tusookerwako ku kyalo okuba nti ffe bakulembeza abasookerwako. Batwongere amaanyi, batwongere obuvumu. Twetaagisayo naffe era ku bintu nga jaketi. Tusaana okubayo n'ebintu ebituyetamu nabyo mu nkuba ekiro. Kubanga babbi babba kiro. Gavumenti etuyambeko era osiza ffe eziwa amaanyi.
wakyerabira oba olina obusobola bagise Airtel smartphone network siringi 10,000 nefunira ujjukira lwaleero kasi yasambyamu siringi 10,000 wano olaba